BanaUganda abampuliriza mbatumiddeko ngamba muli mutya, mwebale gye mutusako engalo. James William Mugeni ge manya gange. Ntera kubagamba nti mu luzungu medical clinic officer by profession, mu lwakiseka omusawo omutendeke. Nenyongerako nti I'm a certified public manager. Nakolako ebyo engeri training mu nkwata y'abantu, nkwata administration oba kyeki mu Luganda. Si kufuga naye nkwata y'abantu. Ensonga endeese gye njagala kwogerako nammwe BanaUganda bannange abampuliriza, ekigambo ekifudde ejjembe mu nsi yaffe eky'obusiyazi ne tukibuukira ffena ffenna. BanaUganda Museveni, gavumenti ya Museveni yajja nga nkyali mwana muto, saali nali muvubuka nga ndi mu secondary school, ekyo bayita O level, naye nkola A level. Naye kyennuma kyakwenyamira kulaba nti ebintu bye twayitamu ng'abavubuka nga gavumenti eno yakajja ey'okujingira emisango ne batuteekako emisango emijweteke ne batufuula abayekera ewaffe eyo mu East, bakyakikola na kutwa kati. BanaUganda njagala mukitegeere nti ekigambo ky'okusiyaga si kya bazungu. Abakristaayo mukimanyi nti Bayibuli kwetambulidde, otunamo mirembe gya Noa, Sodoma ne Gomora, Bayibuli kwetambulira. N'olwekyo kibaddewo. Natukakawo ne mbanyonyola nti nze ng'omusawo omutendeke natendekebwa eno certificate ya Ministry of Health. Ne tutendekebwa nga tulina obulwadde bwa siriimu, kwegamba obulwadde bwa siriimu bwatuleetera nnyo okutendekebwa mu nkwata y'obulwadde bwa siriimu, ne tubeera engeri gye tulambikamu nti siriimu atambulira mu baani. Ne mbagamba nti nze nali omu ku musawo eyalondebwa okutandika okujjanjaba nakulabirira abantu abali mu nkomyo prisons. Era mu prisons eyo yetwazuula ebisiyaga. Okusiyaga kuli mu komera okukuta ejjembe. Era mu video gye nkozeko esooka ey'oluzungu leero nabagambye nti oba oyagala okulwanyisa ekisiyaga mugalewo ekomera eluzira. Kumpi oba mukikendeeza bitundu 7 ku 10, 70%. Ne mbagamba nti nze ng'omusawo tewali disitulikiti ya Uganda, kambowe example Fort Portal gye nalina ettiimu y'omupiira, nze na wa gavumenti ya Uganda goalkeeper, national goalkeeper Postnet Omonyi, mbadde Tororo, kumpi emisinde kati gye mudduka mu Uganda ndi omu ku eyazuula emisinde emipya mu Uganda. Nali karamoja ne karamoja gye batwalayo emundu, naye nenzija ne ntumbulayo emizannyo. Nze kamwa kwogera so soogera bye simanyi. Nekinuma okulaba nti gavumenti, programu za gavumenti ezisitumbula omuvubuka ne tuzisuula ebbali, ne tutunda ebisaawe, ne tutunda parks zonna, ne tusigaza emundu. Obwa local defense gwe mulimu gw'abavubuka. Era gavumenti ya Uganda emanyi bulungi nti abaana bange abasinga obungi b'entendese bali mu poliisi, bali mu army. Akulira training ekimaka yali muddusi wange. So kinuma okulaba nti gavumenti kati ekigambo ky'obusiyazi kya buyekera
okuyekera abavubuka ate kina bakitadde okulokuba abavubuka bagoberera Bobi Wine kati mwagala musige Bobi Wine enziro ekitizo n'abagamba nti singa mu nsi ezitegeera Bobi Wine kitone the talent twandibadde tumukuza kulokuba alina abantu bakiikira mu bungi kati mugezaako nnyo okulaba nti mumusuddemu obuyekera obusiyazi njogera ng'omuzadde alina amaaso mu Uganda mumugyeko abavubuka n'ekkanisa zaffe kati ez'ensonyi ekizifuusa ekyenyamirwa nazo zoogera ku obusiyazi mu Bayibuli babusomesa mu mwoyo tebabuteeka ku kituuto kulangirira nga bwe mulaba naye muli kukikozesa kulaba nti abavubuka abagoberera Bobi Wine mubakendeeza mumusiga enziro ate musiga abaana baffe enziro ekintu ekyo kyekinuma nti BanaUganda muliwa gavumenti n'eyekera bananyini nsi citizens eyo si gavumenti gavumenti esobola okutwala omuvubuka nga gwemwalabye gwe baleese owepaasi ne babikyusakyusa eyo si gavumenti kigenda kutwalamu abannayuganda okuzuukuka bwenjogera naamwe nimugamba nti ayogerere ku lw'okuba ali America tewali kintu ekiri mu Uganda kye simanyi nkulidde mu Uganda nze mbagambe tewali disitulikiti ya Uganda gye sibaddemu ne nzigyayo omugaso gw'abavubuka ne ntumbula abavubuka naye gavumenti ejjayo okuyekera n'erunda abaana baffe n'emmundu mwebale kumpuliriza naye mbasaba nga BanaUganda muzukuke. Mbatumide.